Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Singa ishanga bulicho. Choko kula subscribinga o likinga to sharinge. Bane mchima inti abasajja bajja abantu ku mulamwa. Bw'otabeera munywevu na mwegendereza. Weekanga omusajja kujja ku mulamwa. Abaana ab'obuwala mubeere beegendereza nnyo. Naddala abasajja bane eno abali fake. Bwe bajja nnyo ku mulamwa. Olw'ensonga bajja n'ebigambo ebirungi. Ajja n'ebigambo ebikusuutasuuta, ajja n'ebigambo ebikulimbalimba, n'akusuubiza ensi n'eggulu. Mubeere beegendereza nno mu nsonga eno. Osangiddwa okola, olina omulimu gwo gw'okola. Omusajja akugambye tuula ewaka, buli kimu nja kukikuwa. Sooka otunulemu nti bwe twatandika, zaayo akatambi emabega, ogambye mu relationship eno gye tulimu, gye tuwangaaliddemu, onaŋŋamba buli kimu agenda kukimpa, yaakampa bimeka. Era ebyo bye yaakampa biri wasse okuva ku mulimu gye mbadde nkola. Ebyo byennyini bye yaakampa, like nsobola okusinziirako ne ŋŋamba nti kantuule waka nemekkola kubanga ŋŋambye sikola. Tuula obalirire ogatte omale otuuleko. Nti omusajja ono bukyanga nkwana tumaze emyezi emeka nti oba bwegit nti oba emyaka emeka nti bwegit. Emyaka gino gyonna gyankwanidde. Ebintu byazzaŋŋamba n'ebyo byakozeeko byatuukirizza. Byenkanankana bisobola okunsikiriza neva ku mulimu gye nkola. Guno omulimu omulembe gwa kukola. Abakyala tulina okukola. Okukola tekuliko myaka nti oba olina kukula, oba olina mmala kukaddiwa, oba olina mmala kuzaala baana. Okukola olina okukola. Ennaku z'omulaba ebintu bikyusa, osanga omuwala omuto nga ayina emmotoka nga yajeegulira. Osanga omuwala omuto nga basima ebbeeyi nga yajeegulira olw'okuba akola, ayambala bulungi olw'okuba akola, sima enviiri ez'ebbeeyi olw'okuba akola. Olowooza omusajja oyo ebintu bye yakwegombako anaabituukiriza okakasa? Okakasa anaabituukiriza? Bane mubeeremu. Gwa mulaavu naye ng'omanyi w'olina okukoma. Tomalaga gwa mulaavu bintu bya kisiru. Tomalaga gwa mulaavu mbu olw'okuba omusajja ankwanye nnyimye omusino gwereeze kaŋŋende nkole ki? Kaŋŋende nve ku byenkola. Sigala ku by'okola osigale ne mulaavu. Atakwagaliza kukola kitegeeza talina kalungi kakwagaliza. Omuntu alina okukwagala nga bw'akusanze era nga bw'oli n'akkiriza ekyo. Kati oyo atasobola kukikkiriza mukwano manya akujja ku mulamwa. Mwewala abasajja bajja ku mulamwa bawala mmwe. Mwewala abasajja bakozesa ensobi. Abasajja bakozesa ensobi bamikwano. Mukyewalire ddala ddala ddala.